Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine ye yongede okuteka government ya jeno Yoweri Tibabura Museveni kubunkenke. Oluvanyuma ate mwatu olwokubanja owewuwe omukulu Sesanzi ya sobolo kubanga wambibwa mu mwezi ogwa November 2022. Ate mwatu ku PROJOURN Media mba nyingidewo okubanga kutusako updates ezigenda maso mu gwanga lya Uganda. Na gamba osoka no likinga video olwo mwatu ate nojiwulira mpaka lwe wako olwo no commentinga endowooza yo. Nsonga ziba za mawulire naye nga bulijjo Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda tubagamba moli big nyo era mwebali kubanga ate mwatu mwekumira ddala ku mukutu ogwa PROJOURN Media. Ensonga ezikute wansine waguru zensonga z'okubanga waliwo abantu ab'ekibiina ekya NUP ab'enjawulo be bawamba mu myaka ng'ebiri emabega ate mu mbeera eyo okusinziira kwatwala ekibiina kino omukulu Bobi Wine ayongedde akazito ku gavumenti ya Tibuhabura nga mwatu abantu bano yabaparedi nze esobole okubanga buli omu emulaba emuleetere owuwe. Mu bano mwe mwabadde n'omukulu amanyiddwa nga Sesanzi muzeeyi oyo nga muganda wa Isima yawambibwa nga 19 omwezi ogwa November 2022. Isima ono yali abducted era nga muwamba bali bajasi wali emachi ndiye era nga kigambibwa okuba nti ono yawambibwa olw'okwekalakasa okwaliwo era ne bamuwambira ku campaign trally y'omukulu Bobi Wine oluvannyuma lw'okuba nti yalaga nti ate mwatu ayuwawo omubiri ng'agezaako okulwanirira omukulu Bobi Wine. Naye okuva ku olwo mpaka kati tebamulabanga mpaka kati bamunoonya tebamulaba. Omukulu omukulu ono Sesanzi yoyogola mu kifaananyi yanoonya muganda we amanyiddwa nga Isima yabula ate mwatu na kati bakyamunoonya tebamulaba. Bobi Wine kwe kuvaayo n'agamba nti bring back our people olw'ensonga nti ayongedde obunkenke ku Tibuhabura bonna aba NUP abawambibwa abatali mu makomera abatali mu makooti ate mwatu n'abatali mu zi detention centers agamba yonna gye mwabateeka mujja kubajjayo musaaga. Ye mukulu Kyagulanyi Ssentamu ennaku zino yagenda n'aluma kamulali obusungu bwayina muganda wange bwamutawana mwerere. Naye nga ffe tugamba ekintu kimu omukutu guba gwa PROJOURN Media okuba nga tukuwa update zonna zigenda maso mu gwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era mwatu o subscribinge gwe omupya.